Ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda, the most reverend Samuel Stephen Kazimba mugalo, yeekokkodde ebikolwa eby'ekibbattaka ebyeyongedde mu ggwanga ebitataliza bifo by'amasinzizo n'ebitebe by'ebika. Nga kati twafunye obuzibu ekika kyaffe ky'empindi, obutaka bwaffe ow'amazigi muyenje bazze ne batusenda. Kale senda n'oggyawo akawanga akamazeewo emyaka 15 ozimbe ennyumba. Kazimba agamba nti kino kivudde ku buntu bulamu okugwa mu bantu ekibatuusa n'okusenda ebijja bya bajjajjaabwe awatali kutya. Lwakuba nti ffe tuli bannaddiini bintu bya Yesu, naye senga bidde eri akawanga ako bandyambalaganye nako ne bafu. Naye era mukisa kigwofu na bannange, twetaaga okussaamu eki, tubeemu obuntu. Bino abyogeredde mu maka ge Namirembe bw'abadde akulembeddemu okusabira omutaka w'ekika ky'Empeewo Daniel Nadduli Kibaale, nga yeebaza Katonda olw'ekirabo eky'obulamu kyamuwadde okuweza emyaka 93. Kazimba atendereza omutaka Nadduli olw'akaweefube gwe yeenyigiddemu okulaakulanya ekkanisa era n'amwebaza olw'obufumu n'okwagala kw'alina. Katonda abantu b'okussa obulamu nga bamwagala. Bawedde ku mpagala, bano abakkiriza Yesu bo bakyabala. Asabidde abavubuka okulabira ku mutaka Nadduli olw'obukozi bw'alina. Mu myaka 93 yambulidde ali mu kusimbayo kazi nga 23 ez'emmwanyi. So nga tulina abavubuka n'abalala myaka naye tebaagala kukola. Oluvannyuma wabaddewo okusonda ensimbi ez'okuzimba ekifo Ssaabalabirizi w'agenda okukyaliza abagenyi be, era ng'obukadde 3 busondeddwa mu buliwo, obulala 30 busuubiziddwa, so nga n'ensawo za sementi 300 ziweereddwayo. Omutaka Nadduli alambuludde ensonga lwaki ategese okwebaza kuno, era oluvannyuma n'atonera Ssaabalabirizi ebirabo okumwebaza. Katonda ampisizza mu bintu bingi emabega eri neebaza, naye ngenda ne nzijukira nti naye okwebaza sikugu gwe oba olya lumu. Kale nno olw'ekyo kwe kusalawo okujja wano n'abazzukulu n'abaana n'ab'emikwano twebaze. Ate okusaba okw'okusonda ensimbi ez'okuzimba ekkanisa ya St Mark Majije kukulembeddwa Reverend Samuel Ssekubunga, nga yewa obusumba bwegayaza. Bw'abadde abuulira alaze obwennyamivu olw'abantu abataagala kuddiza Katonda kw'ebyo by'abawadde ne batamanya nti asobola okubibaggyako. Bw'owa Katonda ofuna omukisa, ate omukisa gw'ofuna tekoma ku ggwe, gutambulira mu baana n'abaana n'abaana n'abaana. Iyo mubuulizi w'ekkanisa Mathias Akoraje agambye nti ekkanisa yaabwe yeetaaga ensimbi esoba mu kawumbi akalamba okugwa, bw'atyo n'asiima bonna abasobodde okuwaayo. Nti mwebale nnyo, mwebale ddala, era tukkiriza nti mu maanyi ag'Omwoyo Mutukuvu nga Katonda yaakulembedde ekkanisa eno tujja kugimaliriza. Banange mujje mutulwanirireko, mujje tukolere Mukama emirimu gye nga naye bw'akola egyaffe. Tukoowoola enzaalwa y'emagije, tukoowoola abaakulirako mu magije, tukoowoola abaasomerako mu magije. Oluvannyuma bakoze omukolo ogw'okusonda era gye bigweredde ng'obukadde 10 ezezikuŋŋaanyiziddwa. Disan Mutyaba ne David Tamale bebakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.